nnyo okwetola ensi yonna era nga mbagamba nti amannya nga bulijjo ndi Baale Aloysius Mzee wa Kazi nga ntusine programu yammwe eggulire sava ey'omulundi guno nyuvu nnyo tunakwata programu n'omwami omu okuva mu South Africa agamba oba yeegamba nti omu ku bayeekera abasoza Museveni nga tebebase abagenda okusumulula omuliro nga bava mu South Africa awo agenda tubuulira enteeka zaabwe atubuulire ekyamwetamya okutuuka okusalawo okugamba nti balina okulwanyisa Museveni ave mu buyinza. Tovaawo yita ku munno tutandikira awo. Namumpulire abanoonya byakutwala. Halo Sebo, amanya n'eddoboozi ali ku simu. Sebo, amanya n'eddoboozi mpitibwa Cosmos Mubiru. Cosmos Mubiru osinzidde ludda wa? Cosmos Mubiru nsinzidde South Africa. South Africa mpulira eriyo abasajja ab'omutawaana ennyo gw'omu ku bo oba? Sebo oli mu ansa gy'okulukuunya. Okay. Era nga nze executive political commissar owa Save Uganda Patriots. Save Uganda and Patriots. FLD. Otyo? Yes, Sebo. And FLD. Save Uganda Patriots eyo nagiwulirako njagala ogikinyola okusingawo. naye nga tonnaba kutunyonyola bulungi ebikwagana ekibiina kyammwe ekyo njagala osooka okubuuza oba amawulire agatikati Kampala gali current agabatuuseeko ag'omukwaka okukwatibwa naye bigenda mu maaso okukwata abasobola bamu ne babata gabatuukako awo mu South Africa. Sebo wange amawulire okuva e South Africa tulaba bya tulina abantu babiri abatwewuunyisiza naku nga 2-3 emabega awo ng'omu ku bo ye mukulu eyali akulira Flying Squad omwami Muhanji. Omwami Muhanji military court omusango gwabaddeko ogw'okuzza gye baamuteekako nayula nga bw'ogimanyi nga kubo baali bawera ndowooza nga 6 bakataako 2 babadde bakataako 2 ku kakalu nga Muhanji ye wa 3 ababiri balise bo balya butaala kati Muhanji olwamutadde olwabadde okumuta ne baddamu ate ne bamukwata. Naye ng'ebintu bino ebintu byabwe biwanvu omuntu bamala okumukozesa bo kennyini n'abakolera kye baagala kati olw'okuba agenda okwabya ebintu ebimu mu kaseera ke bamuwadde akatono baba bayina okumuzzaayo tebeetaagira ddala kintu kigenda kubabe kuba be baba kitegeka kiba kitegeke ebintu bino babituzanyiddeko nnyo Sebo ebbanga lyonna ate nga bye bintu bye tuliko ng'ovudde ku kintu kya Muhanji kati bw'otunula condition ya mwami Zaake olwaleero eyavudde mu kooti eyatuize n'emisango gye baabateekako nga nayo gyennyini tegikola ki tegiriiyo nsaba okutegeerwa leero bavuddeyo kakalu ka bukadde 50. Sente ezo nga nnyingiko nyingi anti kati abantu baagala kuba freezingira ddala na byabwe babe nga tebakyalina na busobozi bwonna ate si zezo zokka wabonereza okutwaliza awamu omuwendo buli omu ayina okusasula obukadde 100 obukadde 100 olwo bakola mmeka nga n'aba beeyimirira anti nange Sebo mbadde nkibuuza ggwe nga n'aba beeyimirira bennyini bayina okubaako bye bakola ki bye bawaayo mu ngeri eyo okitegera taata
era olumujje olwamazeeko obadde ng'okumuta ne bamuteeka mu kabangali olwo emutwale eggulu omuntu gwe baakuba n'afuuka pulp baamukuba n'aba nga tasobola na kuyimirira na ku magulu ga abiri naye ku migimu emisango gy'agenze okuwoza eggulu kwe kuba nti yatoloka mu kkomera omuntu gwe bakubye ne bamumenya ensingo n'afuuka ekikasalala yasobola okutoloka mu kkomera era kati gye bamuzizza nti bamuvunaane emisango egyo mukama wange tuli mu matigga g'otalabanga bw'olwaleero bw'ogamba omuntu eyatuuka amagye gwe baasuula e Lubaga nga bamanyi afudde simanyi ba mukama wange otegeera ekintu ekyo kuba tayinza kuba nti embeera gye baali bamumenya ensingo na buli kimu nti yali asobola okutuuka ewa mu ddwaliro ku lulwe kyoba yatoloka butolosi kitegeera taata kati yembeera gye tulimu tunulira ebintu ebyo emisango egitaliiwo babataddeko obutitimbe bw'ensimbi abalala bonna kuba ne Honorable Bobi Wine naye ali mu gundi y'emu wabula omuntu gwotaddeko essente ezo nga n'ebintu byajjamu ssente wabiggalawo si byangu kugamba tuli mu kintu mu buwambe buli we bayita super era ng'obuwambe obwo okuggyako nga bannayuganda tufungiza nnya sijja gamba bbiri kuba tulina kufungiza nnya obuwambe bwe tulimu bwe buwambe abantu abazungu abaatutwala mu myaka gya 1800 bwe bajja nabwo kuba abantu abo okusobola okutufuga emyaka 78 gye baatufuga baasobola okukozesa tools kawenkene zaakozesa olwaleero amazima okwatta ebyobugagga byonna ne babitujjako ne tuba nga tetulina n'abantu bennyini ne baba n'okubateeka mu kutya okw'ekituyi kati ebintu ebyo bisatu bw'ojja n'obijja mu bantu baba tebakyasobola kwesalirawo n'olwekyo tulina kulwana okulwanira ddala amasajja n'amakazi kaakati Ssemutwala atuddeyo ku kibiina kyammwe ekyagala okununula Uganda kugijja muteeru mweri nga kisinzira mu South Africa otunnyonnyole ebisingawo ku kyo saba okutegeeza nga mpita mu mmwe bannayuganda ti Save Uganda Patriots ne FLD political formation oba organization onansubirwa okutabikamu olufutufutu olwisiba lw'ebigambo ebimu bye talina mu Luganda kyekibiina eky'ebyobufuzi oba ekitongole eky'ebyobufuzi ekyewaayo okuseguukulula bannakyemalira mu Uganda bannakyemalira bamusibira mu bbwa mu ngeri yonna ebeesoboka era ng'ekigendererwa kyaffe ekisinga obukulu obutafaananako n'abalala twagala okujja Uganda mu buwambe. Uganda eri mu buwambe? Uganda eri mu buwambe. Otyo? Abantu abamu ssebo wange tebakiraba nti Uganda eri mu buwambe. Naye nga Uganda eri mu buwambe. Abantu abamu balowooza nti Uganda eri mu kattu ak'ebyobufuzi oba Uganda terina demokrasiya ow'ekimemmette. Abasinga obungi n'abamu ne Uganda bannaffe abamu abali mu nsi ez'enjawulo. Naye ekyo ssebo wange si bwe kiri. Uganda eri mu buwambe. Uganda nga yayingira obuwambe
obw'abantu abajja nga beekwese mu kintu ekirala ne tulowooza nti kuba bajjanga banunuzi era bwe twali tubamanyi naye omuntu bw'ajja ssebo wange nga mununuzi onansonyiwa kansooke nkuweeko akafaananyi katono omuntu bw'ajja nga mununuzi aba teyanunula yekka ssebo wange kansubire nti ekyo oba okimanyi nkitegeera abeerawo n'abantu oba kale abaali ku ground abaaliwo mu kifo nga abazannya ebintu ebirala mu kuyamba naye abantu abo tutalabirawo okusooka bwe baava mu nsiko njagala just kukasuka kitangaala kitono ku buwambe bwe tulimu bwe baava mu nsiko olukiiko olwasooka olwayitibwa NRC baali abantu 35 abaasooka okulutwala tekwali muntu n'omu yali mu nsi wabula bonna nga bwe baava mu ki mu nsiko mu gwanga ngusoba otyo oba kale mu bukiragati okiraba taata obuwambe ebyo gye bwatandikira ngenda kujjabulamu katono ojja kufunamu ekifaananyi nkitegeera bwe tuvaawo ekyo kyali 86 mu 87 ne wajja okukyusa ssente okwasooka abafuutifuuti bayita currency reform eyasooka mu 87 ssente ezo bwe zaasooka ne zisalwako ebitundu 3 ku buli 100 naye engeri abantu gye beewolamu n'ebintu ebirala byo tebyakyuka ssente zaasalwako naye ebintu ebirala bwe byali bitambula bwe byasigala bikola ki bitambula kati ssente ezaali baddewo ng'entereko oba ssente ezivaayo oluvannyuma lw'ebbanga eddene ze waali social funds zaasalika kinene nnyo ne zigenda nga zikendeera naye olw'omukwano abantu gwe baalina tebaamanya oba okitegeera taata olwo obuwambe bukola ki bwatandika dda nnyo ne tujja ne bagezaako okuleeta ebintu bye baasuubiza mu bantu ababalwanirako obuwagizi okugeza nga mu Buganda wano abantu babanya nti babaagala obwakabaka bukomewo 93 bwe bumala okukomawo era gwe mwaka gwe gumu gwe baatandikira baleeta akakiiko ka CA oba akokola constitution akakiiko ako ne kakola omulimu gwako okumala emyaka 2 constitution neefuluma mu 95 naye ekintu tetukamanya bw'obanga ojjukira bulungi mwami gulire sava nti abantu bangi abaagendera awo abali mu kakiiko akakanjuba constitutional commission n'ebintu ebirala nga tetumanyi ne basimbira ebintu bingi nnyo amakuuli nkulaga obuwambe gye baava olukwe gye lwava olw'obuwambe taata wange nkiwulira simanyi oba ebintu ebyo byonna ng'obimanyako bimanya nti abantu bangi nnyo abaagendera awo era omukulembeze w'eggwanga n'avaayo ng'emaze okuggwa nga waliwo olabya ng'afunye bingi nnyo kuba ekiyitibwa obuyinza obw'omukulembeze presidential prerogative baagigaziya nnyo nti alonda n'omuntu wa wansi nga DC n'omumyuka we oba okitegeera taata era mu constitution eyo efuluma bwe yafuluma ekintu ekimu ekyasooka okwogerako ekyali eky'ettaka nga yali takimatidde oba okitegeera taata onansonyiwa njabulamu bujabuzi otegere olabe ekifaananyi gye tuva taata olwo tuli mu 95 ne tujja mu 96 waaliwo okulonda jjukira yali asabye emyaka 10 sagenda kudda 96 ne wabeerawo okukola ki okulonda obwa president ebyavaamu byonna twabimanya kale tujja kugamba baako yakawangula oba teyakawangula tetuli sure kuba abantu obwagazi bwali bukyakola ki bukyaliwo nga bamanyi nti olwakola ki amaliriza naye mu mwaka gwe gumu ssebo wange Uganda mu kakodyo ak'okuteeka amakolero state owned enterprises amakolero ag'eggwanga n'agamu agali public mu bantu ne gateekebwa ku kubeera aga private kankyogere nti private nzamenyogera bwenti abantu basobola okukitegeera ag'obwannannyini nga gava mu mikono gyaki ga gavumenti
naye ako konna kaali kakodyo kuwanvuya buwambe kubanga ssebo wange privatization yo simbi yo ng'enkola okitegeera naye bwe tutunuulira bannayuganda baakifunamu ki tewali obuwamba bwe bwatandikira baggibwako ebintu byabwe mu ngeri ey'amagezi olw'okuba baalina omukwano bakikkiriza ssebo wange kyengezaako okutegeeza mukadde wange nti privatization oba amakolero okubeera agobwannannyini si kibi naye gavumenti erina okusigalawo nga kalabaalaba omuzungu kyayita custodian ne balaba nti ekkolero gundi balitadde mu mikono gy'obwannakyewa naye lisigala litambula abakozi be libadde nalyo teribasaze nnyo bannayuganda tebakosebwa ssebo wange ekyo tekyabaawo amakolero ago gagenda gasebengerera limu ku limu mpuliza taata nkuulira bulungi nnyo eno tugezaako ensi yonna abantu okubalaga ebintu bino ne bannayuganda yonna buli gye bali tubalage obuwambe gye bwatandika n'enkwe ezatusalirwa amakolero ago gonna bw'ogatunuulira okuviira ddala nja kuwaayo limu naye galinga 83 naye nga ngenda kuwaayo limu enkola yaalyo olabe nti obe nti osobola oligeraageranya n'amakolero amalala gonna nti yentambula gye gatambulamu liriwa tulinawo eyitibwa nayitiiru tewali atagimanyi eri ejjinja ssebo wange nayitiiru eyo yatundibwa mu 96 nga yakagula ekyuma ekinyigawuzi okujjukizaamu ekitono mukadde wange nayitiiru eyo bwe yabeerawo lyekkolero ery'engoye eza pamba eryali lisinga obunene si mu Uganda mu East Africa yonna ekyo ssebo kyafaayo lyali lisinga obunene naye nayitiiru yatundibwa nga yakagula ekyuma ekinyigawuzi nga yakakigula obuwumbi 10 obwa Uganda ekiseera ekyo mu 96 naye nayitiiru n'ebizimbe byayo byonna yatundibwa obuwumbi 10 yategeeza n'ekyuma ekyo ekipya kyekyali kyakagulwa bagiguzaani olwo era nga wangisebo bagiguzaani olwo bagiguza Pick Fair waliwo ekigundi ekyali eky'ebitabo nga kiyitibwa Pick Fair ekitongole kyali kya bitabo kyali kikola ebitabo empapula ebyo bwe bityo kyebagiguza naye ng'ekitongole ekyo kyali kitono nnyo bw'okigeraageranya nani nekkolero eryo bwe lyali nkulaga obuwambe we buva kati bwe bakiraba nti kiri bwe kityo ebo ojja kumbuuza nti ku ssente ezo zanali basasulako ssente mmeka basasulako akawumbi kamu ku buwumbi 10 baziwaani olwo baziteeka mu kitongole ekyaliwo ekyali kikuli anti kati privatization bwe bagireeta bagiteekako agikulira n'akakiiko nti olwo ssente zaali zirina okusasulwa mu ggwanika ly'eggwanga nga ziyita mu kakiiko ako ke bataddewo aka privatization ak'okutunda amakolero so ebiseera ebyo omukyalo oyo bannaffe ab'omu Amerika bakola omulimu munene nnyo yagenda eyo ng'agalogezaako okusoma era ebyagwawo ssebo nyinza okuba wabimanya era tubeebaza nnyo Abamerika okukola ekintu ekyo bakola batya yali mu kakiiko ako ak'okutunda amakolero kyagezaako kalaba ebintu bigenda binyinyitira nagezaako okugamba nti asuddewo ettawulo agenda kweyongerayo okusoma bannaffe abagoberezi b'ebintu ne balondoola ne balaba era ne bagenda ne mu ssomero gye yali asoma ne balabika nti nno bateekayo okwemulugunya ssebo ekintu ekyo ne kiyitamu era sibabwenkubiriza bannaffe abali mu nsi ez'enjawulo ekintu kye babalabye nti no kikyamu bakiteeke ku ssira bakiyimirireko babeere nga bakikola mpulira naye kakati ssebo Buganda bakanjogere ku ggwanga lya Buganda kwali ntegere kusingako nga tutogedde ku Uganda yonna awamu
baali Yes, sir. abantu ababalibwa mu nsi yonna kuva edda mu bajjajjaffe eyo ng'abantu abalabufu abantu abatanyigirwa mu nnoga Yes, sir. naye akasajja Yes, sir. kavuddewo kati ne kabeerawo emyaka 33 nga kalimbalimba abantu kakola obwakkondo katta abantu kakola ki kisobose kitya ekintu ekyo kubaawo Sebo nkoze bulungi nnyo okumbuuza ekibuuzo ekyo. yesebo Ekintu ekyo kisobose bulungi okubaawo olw'ensonga nti omusajja ono abadde mu byobufuzi bya Uganda oba ne Buganda okutwaliza awamu okumala emyaka mingi ndowooza ng'akyali muto kagina. Simanyi bawulirako nti yekina oluusi ebimu abyogera nti ebintu ebimu baabisuubizanga Buganda buki. Ye Kabyo yamanya nti wawe nnyina okukwata bwemba wakutuukiriza byenjagala. yesebo Era y'ensonga lwaki Ssebo olaba nti olutalo yali tayinza kugenda kulutandikirawa waabwankole Mbalala. Lwali talinza lutandikirayo. Yali alina lutandikira wano. Kati nga mucyo yajja n'alaba nti abantu bano osobola okubabuzaabuza n'okola bwoti n'okwenyakwenya ng'omuntu osobola okumuwa akatambaala n'akuwa emmotoka. Simanyi bwe nkozesa akagera ako simanyi oba osobola okuntegeera mukadde wange. kitegeera bulungi nnyo Nti omuntu osobola omuwa akatambaala ye n'akuwa mu mmotoka n'akuwa emmotoka. Bw'okiteeka mu mutwe bw'oti oyinza obutakola ki? Oyinza obutakitegeera. Ate nga n'ekirala jjukira ebintu bino byonna bw'otunuulira okuva emabega bwe yali agamba nti tugende tulwane tununule eggwanga. Teyeteekangako mu kifaananyi kya kufuga. Simanyi oba ekyo kijjukira bulungi. yawozanga Enteekateeka ezaaliwo ebyamwa mugenzi Lule obijjukira bulungi. Ebyabanne bakayiira byonna okukolagana nabo bakolewe batyo obimanyi bulungi. Ebyo byonna yajja abiyitamu bulungi nnyo nga abazannyira kuki? ku bwongo. Ng'abazannyira ku bwongo kye kyegambye okukwata omuntu n'omuwa akatambaala kakitono nnyo ku mmotoka ye n'akuwaamu ki? N'akuwaamu emmotoka. N'omuwaana n'omujajjatta n'obeera nti oli mulungi nnyo neweefuula omulungi nnyo naye nga kyokwese kizibu nnyo. Mwana waffe omu yanyimba n'agamba nti omuntu ayinza okugamba kulaga nti omulungi naye nga mu ngalo mulimu kiki? Mulimu kikwanso. Naye njagala twogereko ku mbeera eriwo kati. Omuntu oyo alimbirimbye abantu emyaka gyonna. Ku ssaawa eno waliwo abagamba mbwe mufune endagamuntu mu kulonda okuddako tusobole omuwangula. Abantu abo bali part of him oba ddala balowooza nti basobola okukikola? Sebo onansonyiwa okusekamu ekitono. Abantu abo tebali part of him. Abamu abamu abali part of him waliwo abatali part of him. People power okujjako ng'eri infiltrated teri part of him. Teri part of him. Naye bo bannaffe abasinga balaba nti akalulu kasobola okujja Museveni mu buyinza. Ekyo abaseve Uganda Patriots and FLD tukulabanga okusaaga. Nange bwentyo. Era newankubadde olaba bino byonna nti bakola bino naye asekera mu kikonde kuba kyekintu kyamanyi enywa mukatono ekiringanga nti kiringa kye yagendera mu ssomero okumutendeka. Era kyagamba nti ayinza okuba yakigenda mu ssomero okumutendeka kubanga
bye bintu byazze azanyira mu bantu ebbanga lyonna. Sebo wange nsaba okutegeeza nga tetunagenda kwekyo nti ebintu bino ebimu bimaze mu nsangi zino bimaze kuvaayo nga bwe byali emabega bwe babipaatika ku mirembe egyavaako nekyo tukakasa nti ebintu bye babikolanga ki bye babikolanga oba ontegera taata batugambangako nti abajasi ba gavumenti ezaaliko ze balwanyisa nti be bajjanga ekiro ne batta abantu naye tukizuula kati nti obukodyo obwakozesebwanga luli ne kakati bwe bakola ki bwe bakozesa oli najja n'abaako gwakutirimbulako naye ng'ayagala afune obuki obuwagizi bwo senga ebintu ebyo bibadde tebikomawo kati muganda wange wegulire saba singa bibadde tebikomawo kati twali badde tuga nti waliwo enjawulo naye ebintu bino bitulaze nti ebyaliwo luli ne kakati bye bikola ki kati kiki kye tufunamu nti abaabikola luli era be babikola ki era be babikola kati era sebo nsaba okutegeeza nti ekintu kyonna we tugambira okugamba nti kugenda kulonda ebintu byonna ebizze bibeerawo bulijjo ku Besigye era tewali njawulo ejja kukola ki ejja kubeerawo international observers abantu abalala bonna bakalabalaba bajja kujja bakole ki babeerewo buli kintu kikolebwe obululu bubalibwe sebo ku mbeera Uganda gyerimu olwaleero nti ekkooti paalimenti ne kabinenti biri mu nsawo za muntu omu ompuliriza kuba ebintu ebyo bisatu ebikola eggwanga bwe liba nti biri mu nsawo za muntu omu kiba kitegeeza nti tewali kakiiko kayinza kukola bintu nsonga mu buluŋŋamu bwazo nti owakakiiko k'ebyokulonda agenda okulondesa abantu tasobola kubeera mwenkanya ne bwe yalibadde mwenkanya ayinza okuba nti okulangirira kwe akalulu omuwanguzi omutuufu kubeera kwe kufa kwe kozi ng'alinnye kanaala oba ng'avudde mu Uganda n'agenda n'alangirira luddawa naye kati abantu bo bafunye batyo obwesige nti baagala okuddamu okutukulwa n'omuntu oyo ku mmeeza emu bamuvuganya bakijje ku ki ekintu ekyo abantu bakijje ku bwagazi obwa omukiise obwa era bannatumwebazaamu akensuso kuba ebintu bino byonna buli kintu kibeera n'ekiseera kyakyo naye omubaka ayina engeri gye yajja n'akyusaamu embeera y'abantu ate Katonda n'amutambulirako nti najja afuna obwagazi mu bantu ekyo tetuyinza kukibuusa oba okitegeera taata ate najjaba nti akulidde mu mbeera ey'abantu abanyigirizibwa n'abantu akikola ki nti akimanyi kati n'aba nti bambi ekyokulwanyisa bannayuganda kye balina ssebo wange kyenseba okukutegeeza kuba tebalina mmundu bayabuwayizibwa tebalina kye balina nga bwe nkugambye amakolero nga bwe nkugambye byonna tebakyalina kye balina akagero k'ensi eyo sebo wange gy'olimu okamanya ak'omukulembeze ogwe baayitayitira bwe yakwata enkoko n'agimaanya ebyo yange eri mu bulumi buyitirivu nnyo n'akwata obulo n'abuteeka mu ngalo owulira taata n'agita nti egende naye nga niwo wokulaga terina wakola ki wakulaga erina okudda waali mu ngalo kuba alina obulo nga mweyina okubojja eri omusaayi gwayo gutulukuka ebyoya byonna n'ebito bigiweddeko naye ate ng'erina okulya Uganda olwaleero kyekola ki kyerimu era ssebo yange yensonga lwaki osobola okulaba nti ne mu paliamenti nga bw'ogiraba ejjudde abantu abasukka 400 abantu abali ku kituufu abasobola okulaba kibalaba nti kituufu bali 39 tebasukka awo oba bayina diguli 10 oba 5 omuntu nga
ina ku mutwe abantu bali mu parliament eyo gyolaba nga batunuulidde kimu kitibwa nsimbi ebino ebirala byonna tebafaayo tebafa ku nsi yaabwe oba efaanana etya era y'ensonga lwaki omuntu ne waaba mukulu ng'ayina emyaka nkaaga oba 8 oba nga yasoma okwenkana wa asobola okuyimirira ku katuuti n'ayogera ekintu ekiraliiyo wabula nga mubaka w'abantu. Kyewuunyisa naye nga weekiri naye ng'ekintu ekyo bannayuganda bo bennyini n'abo boolaba abantu ng'abategeera batunze ensi yaabwe nga balaba. Amazima. Era ng'ovudde ne ku ekyo mwami Gulire Sava okulonda ne bwe tubanga tugambye nti no nti akalulu kawanguddwa ne wabaawo ekibaawo kyonna sebo fe aba Save Uganda Patriots and FLD tulina ekintu nti era obukulembeze buyinza obutatereera obugamba nti kukyusa kuba ekizibu kyaffe si kukyusa mukulembeze. Mpulira kitange Uganda yava ku luguudo ebyo bannaffe abantu bakikkirize oba bakigaane Uganda yava ku luguudo. Uganda yava ku luguudo mu mwaka gwa 1998 gwe baatuusa ekintu emba y'oku ttaka eyo constitutional amendment gye baakola oba baakola mu 95 mu 97 ne bakyusa ne 98 naye Uganda yava ku luguudo mu 98 yayingira obuwambe buli konko obw'omundu obw'ekituyi mu 98 oba okitegeera taata nga kyensaba nti ne kuba tulaba Save Uganda Patriots and FLD bwe tuba nga ebigendererwa byaffe biyiseemu tulina ekintu kye tusaba bannayuganda sebo wange Uganda okutereera yeetaaga transition. Oba ontegeera taata transition okubeerawo obufuzi obw'ekiseera nga bwe twetereza ng'eggwanga bwe litereera. Ne tugamba nti tulonze mwami Gulire Sava mwami gundi babeerewo akakiiko akakulemera nga bw'olaba ketwalina akakiiko akatutwala mu kulonda okw'ekinaana nga bamaze okuggyako gwe bavumirira olwaleero omwami Amini ate nga ye lwakiri alinako kye yakola ekitonotono. Okitegeera taata? Mpitegeera. Naye bwe tugamba nti tugenze mu kalulu olwaleero kalulu ne kawangulu eggwanga lyava ku luguudo eggwanga lyebbika liri mu kateebe. Sebo ekiseera kigenda kutuuka bw'aba bannayuganda nga tebeevuddeemu ne bavaayo ne boogera eddoboozi limu nti ekimala kimala. Uganda olwaleero eri mu kateebe naye ekkirira mu nnyanga. Amazima. Kakati tulina okugijja mu ddala lw'ekibiina kyammwe ekyo mmwe mutegese kukola mutya? Kye tutegese okukola oba kye tukola entegeka yaffe esinga obunene. Olina ekintu ky'oyogedde kinsanyusizza ennyo nti omuntu ono azze atya okubuzaabuza abantu emyaka egyo gyonna. Kye tulina okusooka okukola entegeka zaffe tulina entegeka 2. Entegeka esooka tulina okusomesa abantu tubanyikize ensi yaabwe bweri. Obuzibu bwe tukyafuna obwagunino sebo mu 2012 gavumenti ya Uganda yafulumya etteeka eryolya lye bayita Public Order Management Bill nti etteeka eryo nga ligamba nti abantu 3 sebo nga bali ku kazindaalo nti omu 2 3 tebalina kwogera ku byabufuzi. Otyo ompuliriza taata? Eryo tteeka mpuliriza taata nti gavumenti amaanyi ga gavumenti oba amaanyi g'abakulembeze oba amaanyi g'ababaka gali mu bantu abaabalonda oba abantu be batwala wabula abantu abo nga bali 3
nga beegasse basatu mu kifo oba bali mu lujja oba wantu wonna oba mu kifo oba ku street za Kampala tebalina kwogera ku byabufuzi. Otyo ako ke kamu ku bubonero bw'obuwambe. Era ng'ekyennyamiza ennyo mwangulire Sabe ekyennyamiza ennyo ekiyitiridde nti etteeka eryo nga bw'oliwulira lyafulumizibwa abantu abasoba mu 400 ng'oggyeko 39 ge nkugamba. Ebina byo ne byasalawo. bafulumya ekintu ebina ebyo byasalawo naye nga bisala ku kintu kwegamba kuba ekyo ekintu kirabibwa n'omwana nga wa myaka 13. Mpulira nti abantu babeera batya nga tebasobola kwogera naye kati onansonyiwa okulandaggamu ekintu ekkubo lye tuyitamu twagala tusomese bannayuganda okubalaga obuwambe bwe balimu. Bwe tumala okukibalaga tubalage engeri gye balina okwerwanako kuba engeri ey'okubiri gye tulina ssebo era entegeka gye tukoze kwe kutegeeza bannaffe mu nsi ez'eweeru yonna bannayuganda n'abatali bannayuganda n'ab'emikago okutuyambako okununula eggwanga lyaffe kuba tebamanyi kikigenda mu maaso. Tebamanyi kikigenda maaso mu Uganda olw'ekisiikirize omukulembeze Kawenkeni bo kye yabateekamu ateekawo okulonda okwekimpatiira nabbakuli n'azaama ensi ne bagikutula obulererere bafune obuwagizi n'akozesa abantu n'obusente abantu ne beerabira nti ssente ezo zaava mu bo bennyini lwakuba nti abantu bangi tebaamulabako nti oba yali avugako ku pikipiki oba sukuuta oba ebintu ebifaanagana bwe bityo nga balinga bagamba nti ssente ezo yakola ki yajja nazo ne beerabira ebintu byonna ebigenze mu maaso banka zaatundibwa ezo z'olaba omwali ya cooperative mu bintu ebyo nga babitunda muganda wange gulire Sava ne zitundibwa banka 7 zagattibwa ne zitundibwa ku mulengo naye nga bazitunda ebitundu 93 ku buli 10 mu discount nti baasalako oba okitegeera nti ssente zaali badde ez'okutunda bagatta banka 4 ne bazitunda ebyo byowulira ebiriyo kati mu parliament akakiiko akaliyo akanoonyereza ne bateekawo olukujjukujju bye byenkugamba gubuuzizza nti abantu abakuumya atya kwavuwaza abantu ne baba nga tebalina kyakukola ne bafuuka enkoko emmaanyi ng'erina okudda ebojja obulo mu ngalo zagikozeeko ebikolobero. Oba okitegeera taata? Nkitegeera. Banki ezo zenkugambye zaatundibwa ebitundu 93 discount ya 93% ebitundu 93 ku buli 100 nga kitegeeza nti value ya banki ezo baagitunda obutundutundu 7 naye banka 4 eggwanga omuntu yasobodde kulifula kugamba kyebuuza ekintu ekyo ebyo byonna bize bikolwa nga mu lujjudde abantu ne basirika ne bongera kwavuwala ne bongera kukola ki ekintu ekyo mwe mutegese kikolera ki ddala nga muvudde ku kyokusomesa abantu. Anti kakati ssebo ekintu ekyo kye kimu mu kintu ky'okusomesa abantu kuba ekintu ekisinze namujinga asingidde ddala oba obulogo obusingiddeyo ddala okuba obungi nga juzi be nali ntegeezaako nembaga nti obulogo kubanga bulijjo tuzze tuteedde eddogo nti naye kirabika teri ddogo lisinga lya ssente z'abannayuganda ezivudde mu bo nga ziri mu bantu ab'olubatu oba mu muntu omu ate z'abaddiza ne bakola ebintu ebitaliiyo. Nzeyo kagero ke nagambye nti omuntu asobola okuwa akatambaala nga kaakuwa omuguze ki? Omuguze motoka. Omuguze emmotoka. Ekintu kye tulimu era kye kintu ekisinze okuwangaaza omuntu oyo mu buki mu bukulembeze kolabootikuwe naye nga obufuzi nti sente zibagiddwamu zonna ne bakanenelwa nti tebalina kyakukola. Olira taata naye ng'ebintu ebyo ekibikozezza bwe kityo kuddira bintu ebyo ebya gavumenti ezaali badde empagi gavumenti kweyimirira n'aziteeka mu nsawo ze kati bw'aziteeka mu nsawo ze nadde eri n'akuba obulatti
n'atandika okugamba kugaba ebipukutu bya ssente tigwe bw'onookola bw'oti nga nkuwa bwe mujja eno ekyankwanzi ne mutula ne muyisaamu etteeka ngamba wa ngamba wa oli gwe bawadde miliyoni 25 gwe bawadde obukadde 25 tamanyi nti atunda nsi ye nga mu bukadde 25 bwafunye agenda abbise ensi ye nga yegenda kufiirwa buwumbi na buwumbi oli kwe kuwa akatambaala n'omuwekki emmotoka naye ate ng'abantu baali badde bagezi bannayuganda abantu abasomaka basoma n'ekonomi na biki bali mu paalimenti omwo eya Uganda gy'olaba ne babawa obusente obwo okutunda ensi yaabwe saate nga baali badde basobola okukola ekyo naye era ne bakola ekintu ekituufu sebo gwe ensi gy'olimu naawala yonna olabye abantu abakoze ebintu ebyo oli ne bamuwa ssente oba azidde oba taziridde bw'aba tayagadde kuzira n'azidikirayalinga naga nti sijja kukola kino ssente ziddeyo oba oli n'azira n'akola ekintu ekiriyo kyalina okukola ekituufu ekiriyo ekyo ekintu e Uganda tekiriyo kati eryo ly'eddogo erisinga obunene Museveni's money ssente ate ezitali zizze era ezaava mu ki essente z'abantu bo bennyini bannannyini kakati njala kutogere ku plan B mumaze okusomesa abantu bategedde kiki ekiddako sebo okoze bulungi abantu bwe tumala obategeeza ne bamala okutegeera ekyokukola n'okwenunula obwetaavu bw'okwenunula nga tumaze obubasomesa bulungi nnyo olwo tujja kuleeta entegeka zaffe zetulese kuba tekijja kuba kyangu oli yagamba nti kwota pini yayingira na nnyondo era evaamu na nnyondo ina kuvaamu na nnyondo n'olwekyo tulagira bannayuganda nyinza okuba nkozesa olwemeru tusaba bannayuganda bategeere obulumi bwe balimu bwe bamala okutegeera obulumi bwe balimu bamanye obulabe bwe balimu obw'obuwambe obw'abantu ab'olubatu abantu abakulembera omwami Museveni akati waliwo kansonga kusala kimi waliwo email ina eyingiddewo egamba nti gwe bwe oyogera ku bantu oyita abantu ab'olubatu naye waliwo ekigenda mu maaso nti abantu abo bali mu kusomba baganda babe ne bannyinaabo okuva mu mawanga ag'omuliraano nga bajjuza mu Uganda era ne mu kulonda okuddako be bajja okubeera nga boyina endagamuntu bagenda kulonda bagenda kukola kimu kyabayita ab'olubatu ekintu ekyo gwe okyogerako ki anti kakati yembeera eyo giraba yensonga lwaki nzirayo wali ssebo wange ensonga lwaki tuvumirira nnyo kijagamba kale tuvumirira nnyo nti kale tetuwagira kyakulowooleza muki mu kalulu akalulu ekyokwagazisa abantu akalulu ssebo kibadde kitukoledde nti kimutadde ku bunkenke naye nze nganze nga Cosmos sijja kugamba nti bunkenke olw'ensonga nti ebyo abiyiseemu nnyo n'alaga nga ategemeye naye ng'alina kyategeka kati ekiddayo kyokoze eki kyoyogedde ekyo yentegeka yakolebwa dda sinziggu era nga tugirirako n'obukakafu nga bw'oyogedde ssebo we bali kuleeta kintu ekyo nti gweno gy'onaakoma okugamba abantu nti bafune ennangamuntu nabo gye bajja okukoma okuwandiika be basuubira nti bebe ennangamuntu oba okitegeera ekisooka mu ngeri y'emu taata wange njagala okifumiitirizeemu era okirabe tuyinza okuba kino sijja kugamba kuba nyinza okuba sikirinaako obukakafu naye tuyinza okuba nti tugamba nti Uganda erina obukadde bw'abantu abo bonna nga bwe twogera nga ssebo tebaliiyo nga bakola ki nga bateekebwamu buteekebwa era ensonga olaba ssebo batematema buli bulere kiseera kigenda kutuuka ssebo buli byalo 3 bibeere district mwami gulisa oba zaala twatandikira mu 23 lwali tuli mu 142 simanyi wayinza n'okuba nga baataddewo n'endala kakati gwoloza bantu ki abagenda okulondera mu district ezo
ng'ovudde ne kwekyo kyonna sisitimu yonna obuwambe bwe tulimu nti tetulina gy'oyinza kwekubira nduulu nti omuntu wuuno yafunye ennanga muntu kyoba obadde okimanyi nti lwaki nti agaba ennanga muntu yennyini oyinza obutabaako nawe okangabala kumubuuza nti ate lwaki owandiika ono kati ennanga muntu egenda kuba nti etuyamba naye ng'etuyamba kitono olw'engeri gyegabibwamu abagigaba nabaki abagikola ki abagifuna simanyi oba taata oba ntegerekeka bulungi ntegeera tunuuliramu engeri ennanga muntu eyo gyefunibwamu olabe oba ddala ddala ennanga muntu eyo esobola okuyamba oba okutuukiriza ekigendererwa kyaffe naye nga wekiri kika kya nnwana tetuyinza kumalamu bantu maanyi bagirowoolezaamu abakirabanga ekyo kuba kyekyalibadde ekyokulwamukana we kyekyalibadde ekyokulwanyisa ekikola ki ekisingayo senga tubadde n'entegeka gavumenti ng'eyina entegeka ennuŋŋamu ezeebiwa mu giraasi nga si za kimpukumpuku nga si za buwambe nga si za kwogera nti guuni nkulagidde kola kino olwaleero Uganda gye tulimu muganda wange nti pulezidenti abeera mu motokeedi ku ssaawa 12 n'agamba nti ndagidde ekintu kibeere bwe kiti era ne kibeera ekyo kyobadde okimanyi naye nga mu nsi gy'olimu ekyo kiti bwe kikola nadda tekisoboka abantu baafa e Uganda ne baga nti babodaboda be babatta pulezidenti ng'atambula ku sitiriiti nalewetteeka nti babodaboda balina okwambala ebikoofiira ebyo n'ebintu ebitemagana nga si kyakubaganyako birowoozo si kyakutwala mu palamenti kyekifulumye nti oba ekitongole ekyamateeka kirabe ebinyini oba kibeeko analysis gye kikola no ye Uganda gye tulimu kakati bwe kiba nti kiri bwe kityo ng'akakiiko k'ebyokulonda kaloopa mu palimenti pulira kati ate nga palimenti eri mu nsawo za muntu kati kyekinaddirira yensonga lwaki okiraba olwaleero nti abanne bwe beekandagga sebo empitamu abantu gye balina okuyitamu okuggyayo omubaka okumuwanulayo senga aba atakoze byalina kukola sebo aba alina kuyita mu kakiiko ka byakulonda ekyo bannayuganda babadde tebakimanyi akakulirwa ye akakulirwa ye kati omuntu oyo anaavaayo abanne beekandagga batya kuba abantu balina okugenda mu nkalala balina okulaba balina okudda mu nkalala abantu 200 abali ku nkalala balonda omuntu oyo balina okuwaayo okwemulugunya okwo bwe bakuwaayo ne kuyita mu kakiiko kabyokulonda akakiiko kabyokulonda ne katuusa mu palimenti nezzaayo amawulire nti kaakale tubiyiseemu kakati ebintu ebyo byonna byonna biba nga byonna biri mu nsawo za muntu omu kisobola okubeerawo akakiiko bwe kaba keekamu kasobola okulagira abantu babala ebituufu oba ne baba babaza ebituufu nti kakati bino bye tugenda okulangirira kalina entobe esobola okulangirira ekintu ekyo era bwe kakakibwa ne kagamba nti kakati era ye kennyini yawangudde kyekiddako abalabirizi abazze bakalabalaba ab'ebweru n'ab'okumpi era kye balina okukola babaga nti muddire mutwale okwemulugunya kwammwe mu kooti agaani aga Museveni sebo osaanye osekewaawo ng'ekyo laba akatuketu olowooza olaba obuwambe bannayuganda bwe balimu obubalemye okulaba amazima akati sebo naye nga mu byonna obudde bulabika butuggwako naye mbadde njagala gwe okusinza mu kibiina kyammwe ekyo obeeko obubaka obw'enjawulo bw'oba bannayuganda ku mbeera eno gye balimu ng'obasiibula
Abannayuganda bannange nga mbasibula basibuza ebigambo bino. Yesebo. Mumanye ekintu kimu, tuli mu buwambe. Kati ate bwe tuba nti tuli mu buwambe ne bwe tunaabeera n'emmundu nga zijjuza Uganda oba nga tulina n'abatukwatiddeko bannayuganda nga tebannalaba buzibu bwe balimu era tuyinza okulemererwa. Mpulira. Kubulidde. Omulwanyi asooka kuba twagamba abantu tetugenda genda mu nsiko nsigenda mu nsiko abo bagenda mu nsiko nti bali emyaka gundi nti omuntu eninga manyi no tugenda kujja n'abantu betunyonyodde ne bategeera era baategedde naye ng'ekintu ekyo bannayuganda be balina okubeera abasaale. Bannayuganda bo bennyini basooke beerwaneko. Batya? Bannayuganda ssebo bali bagamba nti no nti abantu tebagala sibaya okuyiwa omusaayi abantu naye bw'otunuulira abantu omukungu mu byobulamu mu department y'obwobulamu yamirira n'agamba nti abakazi abafiira mu ssanya oba abafiira mu mbeera ez'okubeera nga bazito average bali 19. Kati bwe tuba tufiiriddwa abakazi abenkana bwe bati okuva mu 2024 oba data gye bagijja paka olwaleero bakafa bameka bangi nnyo. Kati abantu bava mu kimugunyu abantu olwaleero kino kyekiseera bannayuganda kye balina okwesowolayo buli omu n'ekyokulwanyisa kyalina kyonna oba olina kyamumwa oba olina kyaki oba bannayuganda be balina okusooka okwerwanako nga bo. Bannayuganda tubakola FLD Save Uganda Party tukola bannayuganda bonna gye bali ekimala kimala 7 months to go. Uganda erina okununulibwa amazima. Tusooke tuteeke ebyobufuzi kuba nti nze ngenda kubeera kino ngenda kuvuga tufuge tubeere naafuge kino afuge kino. Tusooke tuzze eggwanga kuba eggwanga lyafa. Eggwanga lyafa, eggwanga lyabbira. Eggwanga liri mu kateebe naye liyowekedde ennyanga. Bwe linaatuuka mu nnyanga tuba tetusobola kulijjayo. Mpulira. Tuba tetusobola kulijjayo. Bannayuganda bakanule amaaso bakirabe nti n'ekintu ekirala ng'oluguudo olw'Entebbe kilomita 41 okuva e Kampala. Gavumenti nga yo gavumenti esobola okukola milioni za $4 4 okuzimba oluguudo kilomita 4. Gwe ssebo wange ensi gy'olimu province oba ekyalo waka district k'olimu tasobola okukola nga luguudo nga tikajja na ssente mu gavumenti wadde okuzeewola. Kituufu. Ekyo kitegeeza nti obwambe bwe tulimu batukozesa bannayuganda bakozesa mmwe okufuna ssente ate n'essente ne zibabonyaabonya. Essente zaalivudde emisono ne zikola ebintu ebyo ne zitwalibwa kati ate ne kuzeewolebwa era nazo ne zitwalibwa. Oluguudo olw'Entebbe lwakolebwa milioni 4 n'ezigwamu naye nga balwala lwali badde lukolebwa milioni 18. Bannayuganda balabe ekintu kino. Owulira taata? Bannayuganda tujja kujja naye Save Uganda and FLD batono nnyo okusinziira ku bwesedde n'obwesedde bw'abantu abali eka. Bannayuganda tubakowoola mwenna gye muli. Kyekiseera muzuukuke nga tetwawudde muntu ono wa ddiini eno wa ggwanga lino wa ggwanga tube nga twogerera mu ddoboozi limu nti ekimala kikola ki? Kimala. Mu 7 months go. Museveni alina okugenda by all means. Bannayuganda tulina okununula eggwanga lyaffe nga bannayuganda. Abanaatuyamba bajja kutuyamba naye abasaale mukola ekintu kino tulina kuba bannayuganda ffenna wamu kitole. Era tubasaba ekintu kimu bwe munaaba mutegedde kye tubagamba. Bwe tunaabagamba nti essaawa buli omu alina kuba gyali oba oli waka oba oli luddawa nga yessaawa okwenunula. Bannayuganda ekintu ekyo banaakitegeera bagenda kununula yaabwe bave mu nvuba. Mukama wange Sebo tusanyuse nnyo kuba tusobodde okwogerako naawe. Taata nange nsanyuse nnyo ssebo. Katubalinde era neya beno issebo mutulinde tuli mu kkubo. Kale ssebo. Kale taata. Ndabira bonna abali mu kibiina awo. Nja kubakulabira ssebo. Kale ssebo.
kale taata akuume ssebo. Damumpulire abanoonya byakutwala. Damumpulire sava eriolwaleero mwetolerera mise nga bulijjo mbajjukiza nti ebyogerwa mu ggulire sava tebiba birowoozo bya Baale Aloysius oba ebya UCRG wabula birowoozo by'abantu abeetolodde ensi yonna be tugenda nga tukwatako kinoomu ne tumubuuza ye ensi wagirabira. Bwe lityo eggulire sava ebayoberetera bise amannya mbadde Baale Aloysius Mzee wa Kazi temuva ku UCRG Ugandan Community Radio and Television here in Germany ebaweereza ng'esinzira mu kibuga Munich. Damumpulire abanoonya byakutwala. Damumpulire oyo olwanoonya byakutwala. Binoonya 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 bikujja.